warahmatullahi wabarakatu. Nze mukwano gwe Sheikh Jose Elias. Ejjo laba ennyumba ya Allah, emasjidi yammwe, gye mwasaze ono gaka tugiteekemu amasannyalaze. Twagitaddemu amasannyalaze munda ne wabweru, era ogiraba yonna eyakayakana. Twala omukisa guno okubeebaza, mwebale nnyo Allah abasiime, saba Allah abagaziyize ebyenfuna, ebimukola Allah byonna abiteekemu emikisa. Allah nga yemutadde amasannyalaze mu nnyumba ye n'eyakayakana, saba Allah nammwe ayasayakanye amaka gammwe guno ku nsi ne mu kabbuli. Allah yakayaganye kabbuli z'abakadde bammwe, kabbuli z'abaana bammwe, kabbuli z'abakyala bammwe. Allah abafuulire amaka gammwe n'ebyulimu gyammwe nga gya kitiibwa. Essente entono ennyo gwe z'oyinza okulooza nti ntono, laba bwe zikyusizza ennyumba ya Allah ebadde mu nzikiza, ng'eri mu nzikiza n'egirabe bw'eyakayakana. Allah akusiime, mwebale nnyo ku saddaaka, mugisigale nga mukyagenda maaso n'okusaddaaka. Ekigambo ekituufu ekyannamaddala, kapeti zikyagaanye okugwayo. Kapeti z'omuzikiti zikyagaanye okugwayo. Bw'obanga mu bulamu bwo wasigazzaamu saddaaka gy'oyagala okusaddaaka, oyagala giteeka ku nnyumba ya Allah, tugamba nti inshallah twagala tukyagalayo kapeti, kiloolo ya kapeti, okumalayo kapeti zonna. Era kyekya tulemesezo ziteekamu nga ziba teziggwayo, ate nga bagenda kubanga bazisiiringa wansi n'eggaamu. Omuddu wa Allah yagala ejja, nanga okyayinamu ku wasigazzaamu, katuwe tusobole okulaba nga twambazaamu kapeti mu nnyumba ya Allah inshallah. Weebale nnyo mukwano gwange, Allah akusiime. Njagadde okulaga ku masannyalaze ge twataddemu, tuli mu ssaawa mukaaga n'ekitundu ez'ekiro, tumaze olwedde okuyinga munaku ogwokutaano. Tugamba nti tunuulira ennyumba ya Allah, njagadde mugirabeko ekiro bwefaanana, kugamba nammwe musobole okulaba nga mulabira ddala omulimu gwammwe mugukoze. Okuva wano wendi ne wensula oyinza kyetaaga okutambula mayiro nga nnya n'ekitundu, naye alhamdulillah ngambi bisimillah nina okulaba nga amaana y'abasiraamu mmala okugibalagako. Njagadde mukiwulabekiro ng'oba oliawo emisana oyinza obutasobola kugulabira ddala bulungi, mugulabekiro ogulabe gwonnawe gwayakayakana. Mwebale nnyo, mwebalidde. Amasannyalaze olwedde kati twagataddemu, naye twetaaga ettaala z'amaanyi ezikuba. Oyo yenna agirina ng'ogiyina ewaka osobola ogamba nti nkanjiweyo ku lwa Allah, osobola okunkubira ku ssimu n'ezijja n'enginona, oba osobola ogigula n'ogituweereza ne tugiteekamu. Ennamba y'essimu 0782-883-882 oba 0702-349-2977. Giweereza ettaala, oba osobola ogamba Sheikh ettaala zigino bange bagituna 25,000 n'ogigula nitujireta nitujitekawo muziki ne gwongera okwayakayakana, nawe Allah yakayakanye emikisa gyo. Mukwano gwe Sheikh Jose Elias nkwagala nnyo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Allah kuume, mwebale nnyo, mwebale ddala. Besiimye abasaddaasa okusobola okulaba ng'ennyumba ya Allah yakayakana, yiye yakayakana yavudde mu nzikiza. Abaana jja okusaala subuhi bajja kusanga nga atisiti Aisha ekifo bajja kusanga ekifo atisiti kyakayakana, era tebajja kukaluubizibwa na kusanga buzibu mu ntambula yaabwe n'okubanga ennyumba ya Allah yakitiibwa. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.